Atsumatu okulya sente za jeno yoweri tibabura Museveni Bwino azusenga omukulu Alan Sewanyana ne Segirinya Muhammadi Atsumatu bandimala emyaka jabwe etano ezechi sanja echaba wewa Nadala okutwala constituency zabwe matu mukomera PROJOURN Media okujukiza Sheikh amanyiddwa nga Haji Mukisa mwatu mwetanire ajja kuba kuyamba kwebyo ebiba biganye mu inboxing omusindikire ka message ajja kukwatirako ku nsonga eziba ziganye era nga mwatu gwe ali Jordan Qatar Oman Saudi Arabia mwatu mwetanire ajja kuba akuyamba musindikire ka WhatsApp awo omukulu Sheikh Mukisa mwatu ajja kuba akuyamba ku nsonga eziganye naye ngate mwatu nga jeno yoweri tibwabura Museveni esawa zino ali UAE ngera asinkana abakulu abeyo kyaddaaki embeera yeyongedde okwata wansi ne waggulu oluvannyuma lwa Bwino yazuse ku mukulu Segirinya Muhammadi ne munne Alan Sewanyana abakasibwa emyaka ejiri mu ebiri plus mu mbeera eyo Bwino yazuse ekibuuzo ekyabadde mu ddiiro nga beebuuza nti mwe mulowooza omukulu Segirinya yajjangawa omusimbi gwe yasaasaanyanga mu constituency ye ng'ekibuuzo ekyo batono abayinza okukiddamu omuyaaye n'aleeta Bwino omukulu kazibwe Bashiri Mbazira n'agamba nti Segirinya ono bamuwa omusimbi yafuna omusimbi gw'abandi ate n'agaana okuderivalinga bye baamutuma tibwabulwa yamuwa omusimbi ogwali gutokomoka ogwali guwerera ddala nga baagala omukulu ono akyuse sayidi atandike okwogera olulimi olulala yefulire Bobi Wine ate ye Segirinya teyagaana okukola yalya omusimbi ate mwatu n'agaana okwefulira Bobi Wine abasajja ne bamukaliga mukomera essaawa zino paka era nga omukulu amanyiddwa nga Bashiri yannyonnyodde n'agamba nti tibwoba tewegendereza nnyo bano bayinza ommalayo emyaka egisoba mu etaano nga bakyali mukomera lwekyo ekintu kye bakola PROJOURN Media likinga commentinga otuwendowoozayo era omupya osubscribing.